n'olwaleero tugenda mu maaso n'okuyiga kwaffe nga bwe twabadde tuyiga olunaku olwajjo nga twogera ku ssuubi eri amaka agatabanguse ne tugamba nti amaka gonna agatabanguse ng'ogezezzaako byonna by'osobola okukola naye nga bigaanye, kkiriza Yesu agatuulemu nga bwe yatuula mu gazzaakayo. Bwe yagatuulamu ne gakyuka, naawe bw'anaatuula mu gago ganaakyuka. Teri ssuubi ddala lya maka, njagala nkutegeeze okuggyako amaka okutegeera Yesu n'atuula wakati mu go. Bino soogera ku nsonga za ddiini, soogera ku nsonga za byabufuzi. Nkuwa amagezi nga ggwe. Yesu bw'afuga amaka n'afugira mu bagalimu gafuuka ag'enjawulo. Bw'obanga ogeetaaga ag'enjawulo, olekerawo okubba omukazi emiggo, olekerawo okuvuma omusajja, olekerawo okubba abaana okubookya engalo, olekerawo okutabukira mu maka. Weetaaga ekintu kimu, Yesu kugatuulamu. Kinakugambye jjo era ne nkusaba omwetwalire ng'omulokoziiwo n'ab'omu maka ago bonna munaafunira amaka gammwe ekiwummula wamu n'essanyu. Olwaleero twagala kwebuuza ekibuuzo. Oli muzimbi ki? Wa magezi oba musiru? Katusabe. Kyetaffe tukwebaza kubanga eddoboozi lyo ligenda kwogera. Tusaba nga twegayirira ebigambo bye tugenda okuyiga bituzimbe. Oyogere naffe Mukama kubanga gwe ayinza byonna. Otuwaniire Mukama kubanga gwe Katonda. Otuyigirize oba gwe muyigirize omukulu ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amiina. Oli muzimbi ki? Oli muzimbi omusiru oba muzimbi omugezi? Mu kitabo kya Luka essula ey'e14 onyo olwa28 okutuusa ku lwa 3 ewali ebigambo bye njagala nkozesa olwaleero nga ntandika. Agamba nti kubanga ani ku mmwe bw'abanga ayagala okuzimba ennyumba atasooka kutuula n'abalirira eby'emirimu gyayo obanga alina ebimala. Mpozi bw'abanga amaze okuteekawo omusingi bw'atayinza kugimaliriza, bonna abalaba batunula okumusekerera nga bagamba nti omuntu ono yasooka okuzimba n'atayinza kumala. Kyotandika kimalirize. Leero ngenda kwogera ku bavubuka abatandika amaka awamu n'obufumbo. Bazimbi balungi oba bazimbi basirusiru? Abazimbi abalungi be abasooka okubalirira omuwendo ogw'ekyo kye bagenda okutandika. Bamala okugubalirira ne balyoka beteekateeka ne bazimba ekyo kye banaggusa. Abazimbi abasirusiru be batandika obutandisa okuzimba nga tebamaze kubalirira muwendo ne bamaliriza nga bye bazimbye bisigadde mu kkubo. Abavubuka bangi baagala nnyo okutandika amaka era bangi batandika enkolagana ze tuyita relationship naye balemeddwa okumaliriza, bifiira wakati, ekivaamu kukaaba, maziga, kunyolwa, kulumwa, kwetamwa n'ebirala. Okuyiga okwaleero kugenda kutusomesa abavubuka. Tetuyinza kwogera ku maka okujja nga twogedde ku ntandika yaago. Twamaze okulaba essuubi gye liva. Kaakati nga tumaze okulaba essuubi gye liva, twagala twogere ku bagazimba. Omuvubuka ogenda kukola otya okuzimba amaka? Kiki ogenda okusooka okutunuulira era nsonga ki esooka gy'olina okutunuulira osobole okubeera omuzimbi omulungi? Ensonga esooka, beera n'okwagala okw'amazima. Beera n'okwagala okw'amazima. Okwagala mu kiseera kyakwo njagadde nkikooneko kubanga bangi abapapa okutandika okuzimba kye bayita relationship n'amaka, naye olw'okuba nti bapapyemu ne bamaliriza nga tebagenda kuggusa kye batandise, naye oba ogenda kuzimba n'opapa bupapi okulaba nti obaako n'ebyogattagatta, ogenda okumaliriza nga totuuse ku kyoyagala. Mubuulizi 8:9 lugamba, mbalayiza mmwe bawala ba Yerusaalemi muleme okugolokosa newankubadde okuzuukusa okwagala okutuusa we kunayagalira.
beera n'okwagala okw'amazima. Emu ku nsonga eraga nti tonnaba kufuna kwagala kw'amazima ng'otandika by'ozimba ebiyitibwa relationship, kwe kubeera ng'ozuukusiza okwagala ng'ekiseera kyako tekinnatuuka. Ekibuuzo kibuuza, okwagala ekiseera kyako gituuka ddi? Era mmanya nti kati kino ekiseera kituuse, okwagala nkulina. Ekisooka, gwaliyo wenna ngula ebigambo bino naye nga tunaweza myaka 18 teweetantala okutandika ekiyitibwa relationship. Lwaki ntandikidde ku ekyo? Gwe ekyo kyeraga lwatu ti ng'okyali wansi wa myaka egyo ozuukusizza ekintu ng'ekiseera kyakyo tekinnatuuka. Weereetedde obulabe bw'otalabanga. Gwe omuwala ali eyo n'omulenzi ali eyo 16 n'ekitundu, 15 n'emyezi 2, 17 ne wiiki emu, nga ly'ebbanga ly'obadde ku nsi. Togezaako ne weetantala okuyingira ensonga zonna eziyitibwa relationship. Nkulabula ozuukusizza okwagala ng'ekiseera tekinnatuuka. Teekateeka akatambaala kubanga kigenda kuggwera mu maziga. Enso ogenda kubeera muzimbi musirusiru kubanga kyotandise tekigenda kubeerawo. Linda omale okukula, ebirowoozo byo bimale okweteekateeka, otandike okuzimba nga kyozimba n'ebirowoozo bikyetegekedde. Ekyokubiri, okwagala nga tekunnatuuka. Akabonero akokubiri akalaga okwagala okunnatuuka, tolina birowoozo kuba mu bufumbo bbanga lyonna. Kasita obeereyo omuvubuka ogenda kubeera muzimbi musirusiru agenda okulemererwa. Kasita otandika relationship yonna nga tolina birowoozo bya kubeera mu bufumbo bbanga lyonna. Njitandise empise mu university, njitandise semistenofo n'ekyendya, njitandise kubanga n'emikwano gyange gyatandika. Kasita otandika enkolagana yonna wakati w'omulenzi n'omuwala ng'ebirowoozo byo tebiriimu kuzimba nkolagana ya bbanga lyonna ey'obufumbo, ozuukusiza okwagala nga tekunnatuuka. Teekateeka akatambaala. Ekyokusatu, tozuukusa kwagala nga tekunnatuuka. Otegeera ddi tekunnatuuka? Nga tonnakula mu mubiri, obwongo n'ebirowoozo. Waliyo abaagala okutandika amaka, bavubuka baliyo baagala okutandika relationship naye nga tebannakula mu mibiri, tebasobola kukolerera maka ge baagala kutandika. Naye okusinga ennyo obwongo n'ebirowoozo. Waliyo abantu abakyalina obwongo obuto, abamu bibalemera namu. Oyinza n'okuba oli wa myaka 25 naye ng'ebirowoozo bye tebikulanga, nga n'obwongo bwo tebukulanga, nga wazuukusa okwagala nga tekunnatuuka. Ebirowoozo birina okukula kubanga amaka gatambuzibwa abasajja abalina ebirowoozo ebinene. Amaka gatambulizibwa abakazi abalina ebirowoozo ebikulu. Amaka institution yeetaaga okulowooleza, eyeetaaga okufumiitiriza. Si kyangu kubeera na muntu gw'otaakula naye, si kyangu kukuza baana b'ozadde. Kati olw'okuba nti amaka galina obuvunaanyizibwa obunene bwe gutyo, omuntu yenna aliyo nga tannakula mu birowoozo na kutegeera ng'ebirowoozo bikyali mu chipusi, bikyali mu nkoko. Musajja bw'atampa kyennyanja tanjagala, kakati ate yampadde kamuli kamyufu ate ng'olunaku lwabadde lutuuse katabiriko, kakati ateese bannanga omuwala ebirowoozo bikyali bito, ate nze omupiira kati ate n'okusiba zzaala, kati ateeze tombuulira ebyo nze gamba. Waliwo ebintu ebirowoozo ebikyali ebito nga tonnatuuka kubeera na mukazi, nga tonnatuuka kuzaala mwana okuze. Newankubadde okuze emyaka gyo gikula, wazaalibwa mu 7 naye ng'omutwe tegukulanga, gwakoma kula mu 82. Toza okusanga kwagala gwe bite kubanga abantu abatalina ebirowoozo bikulu babeera bazimbi basirusiru nebajja kunyweza maka. Toza okusanga kwagala nga tekunnatuuka. W'omanyire okwagala ndi okuzuukusiza nga tekunnatuuka, toli redde kuyingira bintu bino kutandika kuzimba nnyumba. Tofugibwa kwagala wabula ng'ofugibwa kukyamuukirira, kye tuyita lust. Waliyo abantu abafugibwa okukyamuukirira. Kasita oyingiranga mu relationship naye ng'ofugibwa kukyamuukirira nga tofugibwa kwagala, ekyo kitegeere nti ozuukusiza okwagala nga tekunnatuuka. Tonnatuuka kuzimba maka. Ng'omuvubuka alengera obulengezi omuwala ng'anyenya akabina, anyenya entumbwe, ataddeko kasimayiro, malusu ne gakuyiika n'obuuka
wotudde notaddamu nakutegeera otandika okwogera ebigambo byotamanyi mu inbox ye okyamuse. Bantu bangi mutandise relationship na last mukyamuse bukyamusi temulina bigendererwa temumanyina gye mulaga ne mugenda nabo temubalowooza nga nako wetikka bwetishi. Kasita obeeranga mu bulamu ng'otandika okuzimba kye bayita relationship naye ng'ogizimbira ku kyamuukirira kwa mubiri gw'ozuukusiza okwagala nga tekunnatuuka kigenda kuggwera mu maziga. Ensonga ezennya zenkuwadde ze ke katiba oba akatimba kwoteeka okwepimira n'omanya ntuuse oba sinnatuuka. Bw'oba okyali mu kukyamuukirira ng'oyingira relationship kubaako na bitundu bya mubiri by'okwatirira, muwala oyingira mu relationship kubanga omuvubuka alina kasente anaakubeezaawo nga ebyo bikuleeta mu kwagala, otomedde okwagala mukoze accident. Waliyo abavubuka abali yabakoze accident n'eraavu gwe siiyo. Lina emyaka 17 okoze accident n'eraavu. Toyina birowoozo bya kukola amaka bbanga lyonna you have no kutyo head to head n'omukwano mukubaganye. Kyotandika tokimanyi oli muzimbi musirusiru. Togenda kuzimba maka ganywere. Tozukusa nkwagala nga tekunnatuuka muvubuka gwe. Tunuulira ebintu ebyenkugambye otegere nti olina okunyweza okwagala. Okwagala kulina kubeera nga kwa mazima. Barumi 12 olw'ekumi ndunyweza kubanga lukulu. Okwagala kubeere nga kwa mazima. Mukyawenga obubi mwegatenga n'obulungi. Okwagala okw'amazima kwayogerako wano okutegeera otya. Ekisooka tekulimu kwerowoozaako ate tekunoonya byako. Bw'oba onaazimba relationship eveemu amaka n'ebimu ku byomanya kwomanyira tiddalo kino kye tulimu kyetooloolera kwagala okw'amazima kwe kubeera nga buli omu alowooza ku munne ku lw'obulungi bwa munne. Relationship gye mulimu onoonya bibyo oba onoonya bulungi bwa mulala. Olimu kunoonya ssente kati gw'onoonya bibyo. Olimu kubanga bakuwadde akamotoka gw'onoonya bibyo. Olimu kubanga bakushopingira gw'onoonya bibyo. Olimu kubanga bakutwala awutu gw'onoonya bibyo. Akamu kabonera akalaga nti ekintu kye muzimba kifu ye muntu okukibeeramu naye nga takiyingiddemu kunoonya bya bulungi bwa mulala nga noonya bulungi bwe. Anoonya kusanyusa ye ekido kya bulabe. Bavubuka bayingira mu kwebaka bwe basina bawala. Neyebaka nono wiiki esooka relationship n'agimenya n'ayingira mu ndala neyebaka relationship n'agamba n'omugamba nze oba tokkiriza kubeera naawe nze n'okunjagala tonjagala onoonya bibyo. Oli mu relationship eyo n'omuwala kukola muki bw'oba ogirimu nga you are running after her body nga kyekikugobesa omuwala oyo emisinde olingaako kompanga oli muzimbi musirusiru. Ozimba ekinaafa kitagenda kukola makulu. Okwagala okw'amazima kulabikira awo tekunoonya byako kunoonya bulungi bwa mulala. Ekyokubiri okwagala okw'amazima kuzimba enkolagana eneebeerawo si yakaseera buseera. Kasita mbeera mu relationship naye nga temuzimba kintu kyakubeerawo. Simala tuli ku campus third year buli omu agenda mu bibye friends with the benefit ebyo bifu bikabiza abaana abawala amaziga bibalese n'ebizibu. Abamu bavuddemu nga balimu ebirwadde ala bavuddemu nga bazadde n'abaana ebateetegekera bavubuka babivuddemu nga basuulidde obwana ku byalo. Ensonga ey'okubiri eyindi okwagala okw'amazima kwo kuzimba nkolagana ya bbanga lyonna kuli 5 nga ne Katonda bw'ali 5 nannyini kwagala. Are you in love with that guy or with that girl to be there forever? Bwe kibanga kye mulimu temulina nteekateeka ya kukibeera mu bbanga lyonna muzimba ekintu ekifu. Muli bazimbi basirusiru abatagenda qualifyinga kuzimba nnyumba enanywera bantu bajja beewuunya. Naye obuuza kizibu ki kye mulina. Ekyokusatu okwagala okw'amazima kugoberera emitendera tekufugibwa kwegomba kubi. Akamu kabonero akalaga nti okwagala kuno okw'amazima kwe kugoberera emitendera. Waliwo emitendera egirina okuyitwamu omuntu okufuna munne ne babeera mu maka n'obufumbo. Mitendera egizingiramu obuwangwa, emitendera egizingirwamu okulungamizibwa kw'ekigambo kya Katonda. Kasita mubeeranga mu relationship nga mwatula nyinyi laavu ayiraavu ayimisu ne mwereeza obutimatima ku WhatsApp ngongongo n'ebirala. Nze sifuddeeyo byonna bye muweereza, sifuddeeyo laavu gye muyimba, sifuddeeyo how much you profess it, but it's going to become the greatest hatred.
abantu betubadde twagala omubulamu bwaffe bwonna basobola okufuuka abantu betusinga okukyawa kubanga wakati waffe tewaliwo kwagala kwa mazima. Omuvubuka oyo asobola okufuuka mulabewo nnamba emu, omuwala oyo asobola okufuuka mulabewo nnamba emu n'okumutuga n'omutuga. Tulabe abantu abaagala nanga bewadde obutwa, tulabe abantu abaagala nanga beetuze, n'abamu abavubuka bali mu makomera lwakuta bawala babadde baagala. Kati laavu tebogerako njogere, laavu tebanyumyanyumye, tebagitayipinga ku WhatsApp eriko ebiraga nti weeri, nga n'ekimu ku kiraga nti weeri kwe kubeera nga laavu eyo etuwadde ekifaananyi ekyogobeera emitendera. Vuka gw'oli naye agobeera emitendera, ayagala okuyita mu mitendera gyonna alyoka akufune, oba ayagala kugibuuka. Gw'omwana omuwala vuka waakamulaba ne wiiki 2 tezinnawera tandise okwatirira amabeere. Mitendera emeka gyabuuse okutuuka okwakisesinga 2 weeks. 2 weeks. That is bad. Muzimba ekintu ekifu. Oli tayinza kuba obukubiruta nakukwana ku Monday nga ku Friday akutuuse ku mubiri gwo. Abuuse emitendera mutwalo. Muntu yenna akwagala tagenda kubuuka mitendera. Bw'olabanga abuuka emitendera ng'agikuba oluta bw'ati ng'omanya teotalina laavu, tegeka akatambaala kiggweera mu maziga. Kabonero akookuna akalaga okwagala okw'amazima kwe kukola byonna mu musana, mu mazima n'obwerufu. Bayibuli egamba nti mu kwagala temuli mu kizikiza. Katonda wa musana gwe tusinza. Obufumbo kintu kya musana, obufumbo si kintu kya nkukutu. Era bw'obeeranga n'omuntu ng'akitwala mu nkukutu weerwaneko. Obufumbo si kintu kya nkukutu. Bali abawala bali babalyako mpola emabega w'oluggi. Yakuteeka mu mpuku, takukkiriza na kujjayo omutwe. Ombuuza maama waali akwatirako bwa akwatira eze siriwo kakatade nze bwemba wendi lwaki obuuza taata wange, nze bwemba wendi lwaki obuuza maama wange, kasita nze wendi. Abo bayayi okujjawo nga muli mu kintu kyakusaagasaaga, nga muli bazimbi basirusiru, ne mmembeera abazimbi ab'amagezi abatandise ennyumba nga mwagala mugimalirize baleme kubasekerera. Teriyo kikolebwa mu nzikiza. Bw'obeera nga mu relationship yonna ng'ebintu bikolebwa mu nzikiza weesabire, akabi kanene kazze. Awo kwagala okw'amazima kukola byonna mu musana. Ne kasobiro nga bakulyako mpola, ogenda omuvubuka weekwese, weesibye ku mutwe olinga owa Al-Shabaab oba owa Hamas ng'omanya. Ekizikiza kasita kikwata mu kwagala okwa relationship kigwera mu maziga. Weegendereze. Okwagala kubeere kwa mazima. Nkuwa obubonero kwogenda okumanyira nti kino kyetutandise kirimu okwagala okutuufu. Akabonero ak'okutaano, kugumiikiriza, kuwuliriza, kulwana okuzimba si kumenya. Omanye okwagala tekukkiriza kumenya bintu. Bw'obeeranga mulaavu naye ng'okolerera kumenya so si kuzimba, kabonero akalaga nti teriiwo. Okwagala kulina engeri kusika abantu betwagala ne tubeera nabo ebbanga lyonna. Okwagala kutuleetera ekyo, okwagala kukituwa. Naye bw'olaba omuntu ng'amenya bumenya azimbulula, talina bugumiikiriza, tawuliriza. Muli mu relationship naye omuwala takuwuliriza, talina na bugumiikiriza, tebimukwata nako okumanya oyita mu ki, kiki ekikusoomooza, biki ebikutabudde n'ebikumazeeko emirembe, tawuliriza. Oluusi muvubuka tawuliriza, beera mukwegayirira, alwana kuzimbulula. Oba tokola bino bireke, oba tokola bino bireke. Nze omuvubuka oba talina sente zindabirira mbivaamu, nze omuwala oba tompa mubiri gwo mbivaamu. Kasita olaba omuntu afaanana bw'atyo nga buli kiseera ku mumwa gwe kuliko mbivaamu, nze mbivaamu. Tewali kwagala kw'amazima. Okwagala okw'amazima kugumiikiriza, kulinda, kulwana obutafiirwa. Si bwe kiri. Can a mother lose her child? Teyo mwana bw'aneefukira mu ngoye yamanyi si kyali maama we, bw'aneeyonoonera yamanyi si kyali maama we.
bwana asema mu kibiina ya teri muzadde akola ekyo. Waliwo okwagala wakati we n'omwana kutayinza kumenyeka. Kati bw'olabanga muli mu relationship naye ng'omuntu osika busisimugwa okulaba ati ekintu kibaawo dduka mbiro, awo twali kwagala kwa mazima. Obubonero butaano bukulu nnyo. Bw'oba onaazimba ekintu ne kinywera beera n'okwagala okw'amazima. Tegeera omuntu gw'oli naye mu mukwano y'ensonga ey'okubiri. Esooka nagambye okwagala kubeere kwa mazima. Ey'okubiri ensonga eziremesa okuzimba. Tegeera omuntu gw'oli naye mu mukwano, ekyo nno kikulu ate kya muwendo. Ekisooka, sooka weetegeere ggwe oba osaanidde. Zaabu asika zaabu. Omuntu omubi tayinza kuleeta muntu mulungi. Tosaba gwe kyotasobola kubeera nakyo. Bali abaagala abawala abalungi, abawala abasanyufu, abawala abalina emirembe. Era nze bannange njagala nfuna omukazi ndera okulaba abaana abawala, era nze nfuna omusajja anandabirira n'olubuto lwange n'abeewaffe. Gwani yakugamba nti abasajja ebibiina bigabirizibwa bya buyambi? Omutwe ogwo ogunoonya omusajja akulabire n'abeewammwe, teri musajja asobola kukulabirira ayinza kujja. Teri musajja atwala mutwe gufaanana ku bwe gutyo, kubanga byonna byalina bigenda kumuggwako. Ng'omuntu ayogera bino alina emikono ebiri n'amagulu abiri, ategeera na bulungi, nategeera n'okumanya nti nsobola okugenda n'enjogera. Sooka weetegeere ggwe nga nnaba kutandika kunoonya balala. Suitable pattern atandika naawe. Gwanoonya omukazi asaba osaba, gwanoonya omukazi atya Mukama omutya. Ennyumba yo Geyeena kyokka oli mu kusaba malayika, malayika kyesula mu Geyeena. Sooka ofule ennyumba y'eggulu olwo malayika alyoka ajje. Tegeera omuntu gw'ogenda okuba naye ng'otandika kwetegeera ggwe. Ekyo bwe kiggwa, weebuuze ekibuuzo ekyokubiri. Kiki buli omu kyawulira eri munne? Tuli ku nsonga namba 2 egamba etya? Tegeera omuntu gw'oli naye mu relationship. Kiki kyawulira? Naki kyowulira gy'ali? Buli muntu ateeka okuwulira ebintu bisatu eri munne. Ekisooka obumativu, ekyokubiri okwenyumiririza, ekyokusatu okwagala okusikiriza. Bw'obeera n'omuntu mu relationship nga mugirimu naye nga toyaayaana kubeera naye, oyo muleke. Bw'otunuulira omuntu gw'oli naye mu relationship nga muzimba ennyumba yammwe ey'omukwano, nyinza okukozesa ekigambo ekyangu akukuba. Bw'aba takukuba muleke, weesibyeko wa bwereere. Abaana abawala bangi mukola nnyo ensobi zino n'abavubuka, kubanga waliwo ssente, kubanga waliwo obugagga, kubanga siina kyakola, ndibidde ku lujja, emyaka gingenzeeko, kyova oyingira mu muntu naye nga ne mu bulamu bw'otaliimu. Weetemeddeko ettaka, tegeka akatambaala, kigwera mu maziga, tekigenda kubeerawo. Never. Oteeka okuwulira ebintu bisatu nga te naye byawulira. Bw'aba tawulira bintu ebisatu byenjogedde nga naawe tobiwulira kite. Lwaki? Kubanga enkolagana enaawangaala ebisatu ebibeeramu. Omuntu alina okuba nga akwenyumiririzaamu, omuntu alina okubeera nga bumativu okuba naawe, omuntu alina okubeera nga omukuba. Kyekirala ky'olina okukola okutegeera muno gw'oli naye mu relationship. Yasibukawa eggwanga n'amaka gye yakulira. Bino manyi temubyebuuza kubanga mufugibwa kukyamuukirira. Manyi bw'olaba ng'omuntu ng'agamba nti ebintu ebyo byayogera, edda naawe toyinza kudda mu ebyo. Okukyamuukirira kwe kuleetera abantu okuzitandika okuzimba amaka naye nga bino tubabitunuulidde. Bw'olaba ng'obuusa amaaso ensonga zino zenjogera, omanyanga nti tofugibwa kutegeera ng'otandika relationship, ofugibwa kukyamuukirira. Kikikwebasa n'omuwala oluvannyuma lw'ennaku 2. Wamulabye ejjo ku Saturday, ku Mande oli naye akabonero akalaga nti toyina mutwe guzimba, toyina gy'olaga, watomedde dda. Toyinza kwebaka na muwala mu nnaku 2, impossible. Kujja nga waliwo ekikyamu. Omuntu gw'olina mu relationship ozimbye kino, otegedde gye yasibuka, temugenda okufumbira abantu abeddira ekimu nammwe. Muli mu relationship abawala, lijja lyomanyi liririmu, Kurisi, Devi, Kiraivu, tomanyi na liddako, tomanyi na ggwanga lye, tomanyi na gy'ava. Ekintu kye musimba kya bbanga lyonna. Mugenda kukosebwa ebintu bino nga mutuuse mu maka, bwe mutafaayo ku buwanga n'abantu gye baava.
Bina bitunulire kubanga bikulu ate bya muwendo. Emyaka gyo manyi. Byayagala, byeyetanira ne byakola obimanyi. Ebyo n'ebintu birungi nnyo okutunulira ng'ozimba amaka. Oli muzimbi mugezi oba musirusiru. Omuzimbi omugezi ategeera okwagala okw'amazima. Omuzimbi omugezi afaayo nnyo okutegeera byonna ebikwata ku muntu gw'ali naye mu nkolagana. Enkolagana neevaamu obufumbo eteekwa okubaamu okwebuuza n'okwetegereza ebyo byonna. Bwe mutakikola kitegeeza wakati wammwe waliwo okukyamuka, tewali kwagala kw'amazima, era obufumbo bugenda kukaluba nnyo, sinakindi tebugenda kunywera. Manyi kiyitira abantu okuzimba relationship ne zigwa, tebakkiriza Katonda kukulembera. Kati mmaliriza ngero 19 olw'ekkumi n'ennyalugamba, ennyumba n'obugagga bwe busika obuva eri bakitaabwe, naye omukazi omutegeevu ava eri Mukama. Beera muzimbi anaamaliriza ennyumba. Haleluya. Nga ngenda okukusabira, okwagala okw'amazima tekunoonya byako. Okwagala okw'amazima kugumiikiriza kutuuka mu kiseera ekituufu. Okwagala okw'amazima tekufugibwa kukyamuukirira. Okwagala okw'amazima tekweyagaliza kwo naye kunoonya bulungi bwa mulala. Olina okwagala okw'amazima ng'otandika okuzimba ennyumba ey'omukwano, oba okyamuse bukyamuse, aba mumala kulaba buseegu, ne mulyoka mufubutuka mu buseegu, n'obwongo obujjudde kakikya ow'obuseegu, ne mulyoka mubuleeta ne mutandika okukwana. Ge maziga n'okukaaba n'okubonaabona ebijjudde mu maka mu mulembe guno. Ge maziga n'okukaaba n'okubonaabona ebijjudde mu relationship. Be basingle mothers abangi abajjudde mu nsi nga n'abaana abamu tebamanyi na bakitaabwe. Kuza okussa kwagala nga tekunnatuuka. Abamu bazaala n'abaana nga talina kyakuddamu, nga teyamanyira kumanya musajja gy'ava. Naganze bannange omwana namuzaala naye nze nkusaba ontwale ewaabwe. Ntwale ewaabwe. Ozaala otya mu musajja gw'otannaba na kumanya yadde amuddako yaani? Kyetuva tuleeta ebigambo bino gye muli bassebo ne bannyabo. Omukazi omutuufu ava eri Mukama. Muzimbe enkolagana zammwe, relationships zammwe nga muziyiringisiza ku Katonda. Bwe munaakola bwe mutyo munaalaba omukisa. Ne bwe zinaatambulira kukyamuukirira n'amagezi gammwe n'okumanya kwammwe n'okupalappalanya kwammwe n'engeri gye mwewuliramu, nze akakawala nkaagadde kannumbe, omuvubuka ayinawo kasente, nze ne yajja okuntwala, nze baneegaayo oli American Hide. N'obanga obulamu bwe bufugibwa kukyamuukirira na kwegomba kw'amaaso, so si kwagala okw'amazima Katonda kwagaba, era n'otakkiriza akuluŋŋamye mu kkubo lyo ng'ozimba, ennyumba egenda kufa. No wonder the crying. No wonder the struggles in our homes. No wonder the disappointments that we have. No wonder the family breaks that we are experiencing. Ebe nabiva mu ngeri gye wazimba. Kuba tokyoddeyo emabega ngeri gye watandika amakaago. Kigenda kunnyonnyola lwaki bega tobegafaanana. Kyeva nkubiriza gwe atannagafuna oyite emitendera gino. Omukazi omutuufu ava eri Mukama, saa Mukama akuwa ekisa. Ofune omuvubuka omutuufu, ofune omukazi omutuufu, muzimbe enkolagana enaavaamu amaka. Oleme kubeera muzimbi musirusiru, naye obeera omuzimbi omugezi anaamaliriza ennyumba ye. Mukama akuwa omukisa. Kankusabire. Mukama nkwebaza kubanga otuwadde omukisa okugabana ebigambo bino nga bikulu nga bya muwendo. Nsaba nga neegayira Mukama obinyweze mu bulamu bwaffe. Vuuka bangi baliyo bali mu relationships zaabwe, nzisabira Mukama oziwa omukisa. Abo nabatandise enkolagana bayambe Mukama bakwatireko, baleme okubula ne Mukama batambulye mu kkubo ettuufu. Bugabizi n'ekisa kyamu n'emirembe kayibabeere bitambule wamu nabo okuva leero okutuusa emirembe gyonna. Bwente bwe mbasabidde omukisa oguva gy'oli okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen.